on ITV. ITV iRadio tuyingidewo ne program yaffe akatasa k'ebyemizannyo. Olunaku olwaleero tukomyewo kuki mu katasa k'ebyemizannyo era tubaniriza nnyo abawuliriza nange kajiiko nga ndi ne munange Timothy Negalakitiko. Ok, tutandikiddeko olunaku olwaleero mu ttiimu. Mutimuza tutandikidde na kuloko wakutwale onako olwaleero tujagenda muloko onako olwaleero tujatandikirako ku academy academy ya anda kocha sadi automatically kocha sadi yaita abawala abawala n'abalenzi abato myaka 8 mpaka ku myaka 16 era kugamba nti ogenda n'abaana abo bamulabe oba otuuke ku kisaayo wabeera wali ku makonge agulumiga abaana abo naye akugambye kuvudde buno bw'omusana kocha sadi agamba kudde bw'omusana genda ne bottle y'amazzi oba omwana mwenusu bibiri kuba ndowooza bafuna water break basobole okwe refreshing kuba water break zikola ki zibaawo nebulira ndowooza nebulira zibaawo ttiimu baba abavubuka bagenda mu 30 minutes bakola ki ne bagenda mu water break kati ono omwana muto akugambye genda omwana muwe bottle y'amazzi naye batumuwadde ga bitaano genda n'amazzi se n'amazzi mu kabottle kuno gwe bitaano umwe oba manyogozose oba simanyogoze kasaga bangagenda ku refresh akambe kwetu obokola ogenene kitbaga ndoza mumubere ngato mijozi stocks era yakunga okoze sa kuchisawo automatically ndoza kugamba gena nachi gena ne ebyo omwana bimuwe kusinga okusambisa ebigere byo bya ngire kuchaliyo banga dene twakubanga mu myaka atapeji akasubika kaluba kana kawa are abasali akadena kuzino bakubenga to kati akugamba kwatu omwana okolechi okindi ya ndoza chechimune buyukwe shita igazi nere yonge dene ye kugambe saninga myaka 8 abawala yo yabawala buka myaka 8 paka buka paka ku myaka 2 mu 5 Oshengera eyo biyukwe shita igazi yabawala era chiwanuka ali akugamba ne kasujja kasujero mali kasujja tangwayo kasujja tangwayo yasaje oyo kasujja tangwayo yesi yo wene timu shita ngara salulu acha kanu yiza ngara musaje wala kasujja woli bona tokotonede kagoba ko era kugambye kasujja ye chief ye chief ye CEO wa biyukwe shita igazi ati wali wansa kugamba ye sekuritare wa register muzaru wenja u secretary general wa register katwano ye CEO wa register kasoya gande bitimo musajja gwero kata atakugamba ikasa natumwela milanera nachi na mtimo kwa abantu beru bali bona abaganya ne kasoja mwana zala yako na hata wale abavuka tukolachi tituva uwo ilani ina kugamba kolachi tuka yo muchi tuka yo mu bana abo myaka 8 paka myaka 2 mu 5 era bakugamba abashi tigers bakugamba gena muchi gena mu maso osobola kolachi okwegattako emiryango miki emiryango migule era n'aba netibolo bayongedde okukubira omulanga gwabwe genda neki abasajja bano bazudde ndowooza kiri mu covid mu musana guno n'aba netibolo bebakugamba genda ne wota n'amazzi bagamba genda ne bottle y'amazzi kuba tebanatuuka ku level ekolaki esupplying amazzi baana naye agamba genda ne bottle y'amazzi atalina amazzi bakugoba atalina bottle y'amazzi bakolaki bakugoba era nakugamba kolaki genda mu maaso actually nono omuwala era ayirini era naye akugambye genda ne bottle y'amazzi abawala abanetibulo ayirini akugamba genda ne bottle y'amazzi buli dakiika 15 mufulumebwe nemukolaki nemufunamu water break kitegeeza watu walina ojja tojja kolaki tojja kuyitawo okyegera yasija kyekyo tugendeko muvira amawulire okuva muvira walaye vira sebo yenywezeza ebyendala kuba kati ndaba olwaleero confirming okusayininga omuvubuka ono Andrew Kiwanuka okuva mu explease ndowooza vira eno gyolaba vira yandiba n'omukisa sizoni ejja yeetereza kuwayeteseetese bulungi nnyo osofa eno sayining erayika nga yakusatu kubanga Andrew Kiwanuka okuva mu express okwegata ku vira nze ndowooza gulire dulegibaka oyo midfield osali kiwonoyo Andrew Kiwanuka ali mu makati yawo eyo midfield replacement yani eya
yoli placement okuva kitwale bagira yali Saddam Juma yali ani okuva ku vila yali ani oyo okuva wa Melo Field ne baleta woyo kati kitegeeza bali bakoze ki batiri kubanga yegase ku comedy chibirige abade yakabega tako kati zo signing zo mbizi koledwa kitegeeza vila sawa yo no ready ne zakati zili confirm di kitegeeza agala kwenyeza ayagala chikopo awo muvubu kono obuya diruye gude gutako kwegata ku KCC injali zifuse injali bana mvubuka rwara nyo KCC fudeyo ne gamba ah ekitundu tetugenda kukusobola injali zitususe ko mvubuka rwara arwara nyo nyo an express mukwano gwabanyi da Red Eagles e confirminze e signinze Murishidi Juko benari Murishidi Juko akomye we Uganda ya Murishidi center back. Si center back Uganda. Si center back. Kati simanyi chichechi baddewo bitambo debitia. Abavubuka abakubibulaya abakubapulo aina weakness. Naye tujja kuongera kugazia mu weakness yawe. Kitegeeza omuntu yena ise mu academy ne yuka kubye kupulo. Yuka mlede mlo. Tacha ina nyo chipya cha yagala. Yuko yatandikira warasebo. Tena ni zaacha bana no mupira gwe kuvira daleri mu ntebe yanga. Yuko ngaja rwana ne diva. Tutuka mwagila kwenye kula sawa zione tutuja kwa kwenye kumkazea mu nyinga wabafu mieyo replacement inuji mweye timu replacement ya wanuji siyato never ipazi maso confirming signinze Duncan Seninde Seninde kwa mwakiso Giants ila nenge deko benadinga Seninde wa mwade Jazz 11 mwubuka mwubuka nse nambanti Jazz 11 mwugwana Seninde echitofu chiri inti atadeo performance wade ya manyi kwa kiso Giants mpira gore seza ira nze ngamba after no mpira kumanya omvubuka agumanya ali ne kitwa akso giant ajitade nyo kubelanga eri wagulunyo okutuka kumalya mu kifo chebo chi chirimu ne mulindo ayinyini tate kasente wadalawa ekyo kibere mu mochimani ero raba yagena nale raji omuvubuka wafe wale buyukwe Geoffrey Waso Geoffrey Waso yakaze ekigere ali awo kati ya kuba bakuba era kati ya echi koma ayesi ba mu kocha sadi wabaye wana mu ko wazimba kocha sadi sewo baba okorede yakaze ewe kubire ko mu mugaro bavyo abana botula bomutino bashiri butanda banji nyo baje mu academy banji biga kongera kubaja ko bakana kulya bakinarwa bashafiki bashafiki wa staff bona bavude wa bona bana bavude ya kocha sadi ya kocha sadi okozo mulimu gwa manyi mukuru era kaje ambao mukuru tukutumide nyo kocha sadi yao kocha sadi omuli mugwatendo abasade mwe kocha sadi abana na akali myasoro kola chi ngaita odozora avuka patazo kuba ku pro kutimu ezati ezawa gulu ya automatic atuja agenda ko mu viper viper na ye ikoze chi razenge e confirmiza bavubuka bayo omuli omuli poki wanuka nani nono gundi danka ni seninde danka ni seninde kuba mu akiso jaya abavuka balunji era na ye replacement nunji replacement ebane nunji nyo era nze ndowoza nti Vipers kijja kujia mbako kuongera okwenyu ezamwe kitegeeza yagala chikopo ku defend automatically nundi gwakumeka nundi gunga gwa kuna bakuna ya meja kubanga ekola ki defend bak si champion ya season neno yes sir ya ye defend kija mu chikopo ruva nyoma ruwa rensa sagge rensa sagge ya covid 19 waliwa ukabata kanga ora to ali tugera ku bunyu mi bakula chi ba mala dokola chi okutwala chikopo ne bachi confirm ja basobola okola chi okuyita obuto okuyita obuto okubera ki tosaba jagera mpaka zile zisingayo zebasinga okwenyumiriza mwenyu naba tumuliza nolopo kwa bya kwe wali wali omusanja muivu nyaja kola ki ajja kuba kwasaganya naba tumaliza sabo MP mulishindika jambo MP to be yuko South constituency ayagala kutandika kusasenge kwa program okatunja mulishindi tukwesunze sabo yonajo tutumira ko ni omusanja mayavuka basanja besiko kwagala jagala nyoka suja Ronald ne Juma Gizamba. Gizamba Gizamba Juma. Gizamba mwenyewe ni kajambo. Eh Gizamba, Gizamba tukwetu. Tunonye. Tunonye for our sports. Tunonye kwa makatasa. Akatasa makatasa kile mizanyo. Wewe kutumira wano. Eh. Oja kuja tukole chi Gizamba ne kasunja. Kasunja mtu nonye basebu. Mube malala kwa. Eh, abantu bali magambia kasunja bamukola chi bamweta. Mm. Ah. Sibu.
Benali tuwumbe wumbe programu. Programu akatasa, nambade nange kajiko, nani? Pamwita Timode Garakiti kumosanya wa mani, mungu manye mwena mchibanda wali. Timode Garakiti, ila wamwitaze mwja kumufuna. Katuhito unwa kuruwa lero, katuhito wani programu akatasa kati, akatasa kini mizanyo buliruwa, buliruna. Kwa kusawa kuminabili, paka kusawa, minabili chitundu. Batu isizamu, nenga wewo, kutino genda, tuku weekend, mtu lindo kuwa kusawa mwede paka kusawa kumi. Sawa namba. Sawa namba. This is I, TV Uganda.